Kwebaza wabali kubanga te nunakuru aliro linafe program wala vechi. Nze Kefas Mayumba akubuza konti usibyo chano atila wasuzote. Wabali kubanga wukumide kubimu TV kutisamu program eri yarasa mainja ni presiding apostle. Filosofa kasozi Samuel. Anamuseko. Toka abala wafe kubimu TV abali kesa weno tuwebasa. Banji mwela kwa waka tubufuna banji webasa. Mwebali redala. Atila mwebali ugobelele nsonga. Nukumanti nomwala benja uloweli. Ngabuli joka so Samuel, ntuse, tuwenga tuwe yongela yate. Wow. Yes. Bipiachi. Bipiachi, biji njiko. Na ingo kutuwa isawamu, tuwe kutandikia kukone muduaniro. Manyi, abantu banyumirwa nye chintuwe che duaniro. Kusinge vila rabio na. Ayayayaya. Yunevya waku abantu wa masasivi, yunevya isma asati za bulleti purufu. Yunevya waku wataku boka tiba agara chituchimu. Yunevya sanga mumakona, mumastense ni mumastense za boda, mumakunga niyo mgevi mbozi. Mbozi. Ntalo. Bilie ya masasi. Bilie kumulirano. Kumulirano. Yate kabila ya wangu dakalulo mbozi. Sikachi sikedi ya wangu doko mbili. Babi fako nyo na yesi chechigeze wala. Na yungo kufra isa mwanyi muli mwe ntalo. Ezisi Kenya abantu ne basu ngobelera. Kati ngo kuya Isreal. Abantu banji bali wakuze wa huria Isreal. Kati webanji na wakosa wa mulutalo. Yes. Abantu banji bafayo. Nalabia kwa banji nga basani ufuwagamba Isla hili baji tuwani rogueda. Dero lutao uruji nyuzebe panka panka. Kwanga nalabia bafruta nisero fulu yomundu kwa baba kafirwa. Isla hili wama zumbata niso kwa di meeting kwa kafula webi tano mungu. Teba chukwini matino wanyi zobu tafa. Aba ni uofa ya chintu chiveko. Ateka akati ya chizu we chili uo. Insezi singa zili modani. Era bwe buzu Amerika bwe sanze. Enaku zimu. Nti insezi singa zili modani. Chayine yine chuma. Kati chayina na yo ekola kwa kutunda bya kulwanyisa. Era lwe lutalo kati olugendo okubeera wennyo. Buli mawanga likayanira kuba na watunda bya kulwanyisa. Luli mawanga ga Europe na America babadde badominate za katale k'ebyokulwanyisa. Naye kakati abasajja bakayingiridde. Russia etunda. Chayina etunda. Buli omayina okubeera ne mukwano gwe gwaguza ebyokulwanyisa. Kati chayina yaguza Iran ebyokulwanyisa. Bitudde babiteekedde okukola. Irani ya manyu wabikozesa. Irani na yenda supply inga mubakwano be. Hezibolah. Awuzi. Ogeno kumaiza angaba inebio kwa yisebili modani. Drone ya ziko na muyukureini. Russia zeko sana haba lala. Aba husi zeba kozesa. Nani ya ziko liza aba husi? Kubanga aba husi wano? Size za Irani. Razo ya za Irani ya tunze niya wa drone. Drone za yonu unji nyo. So Irani si cha kunyoma nyo. Kuse gari wa Irani ya liko wano? President wa Irani ya jawoko, Rohani, ya jawoko wano. Walu deda, no kufeda kuwa soka kundi rasifanjani, President ya jawoko wano. So Irani, amaanga kuku naka geza kukula antiga weza. Abantu wega kula gana na huo. Msaji ya jano, nivasi wengu do kumari ya esawa yeso. Yes. Wamanyi. Wamanyi. Irani guanga li amanyi liveko. Atafu lufichaze wamanyi, umanafe tuwe ungiro kuwa wamanyi. Cho chitufu na chile ratu chuwakanya. Kwa kakati watu wetaga drone. Wanyi drone katiza wambi. Nyonyo. Kongo DRC ya kuseza drone. Neso kukuwa base za M23. Wa. Wakanyi. D. Bisera. Weekendu ye njini. Uganda choko kwa yaba yambi yeko. Kongo chishekedi ye njini. Ye njini chishekedi wafe? Yes. Drone is. Ezomu lebe. Si unu drone ya wamu ya mkosa kumikolo. Wabula drone ye nene dara. Wabulu unji. Esolo kweti kabomu wecho kwa nisechuweza kilo guwamuzi anamu nano izo. So kakati ya mwanga gatu unga, kakati chechiri wanoti. Yesi la hiri, luli ya kuba angaba wala bubano, neba suka konyo. Kati hati otu kwa. Kati hati otu kwa. Supply inga ya Amerika, Ufaransa, mawanga kuka Europe. Bungeza na Russia yoka. Enebu ungeza na munga ba supply inga. Ziri tamba zwa yugera ke Ukraini, wachite waziba wa. Ziri wa. Ziri suma yani. Abrahamu, wajioni na Ibaba weyoko, utawe unyume. Okuzua abachi. Utawe unyume. Okuzua abachi saidi. Abachi nisima. Ayi saidi baine zabu yeresu li kulefo yesu li, hezo mulembe. Zima kava tanka, basirina. Atelevo ya zili, kati wazinyumi yako muno Ukraini. Chile izazilizi watu kama zisi inga. Ayi saidi, hati tuwaitu miyaku biya Ukraini. Tetuwa kwa nakuhi saidi, ina tetuwa kwa na inga isa hili inana hezo mulembe, ze kwa. Yesu kakana kumulembe kwa Abrahamu. Yesu kakana kwa Abrahamu, na inga ilasi zili kuleveyo. Na hilo akuwa mzunti na hivi kubaji ebidi. Uwa. Hivi kubatanka. Kubatanka. Yes. Abahamasi babidina. Tichayine hivi kubabio mulembe.
Never banga kundi yuno Amerika ekoto gede mu Israel. Sasa so wa kutanka ngezo. Teyeta agatanka bazilina. Bazilina na yechitu wa utawusu chitu chango. Kakati chitu Israel chie sanze. Bagawe kusakoi. Na hizo za Murashi ya tesi za Amerika. Na inga bayi na nyonyi nyingi za 15 niye za Amerika basilina. Soka hakatu wano, wechitere detesti ku Israeli. Tumuli joba mani Israeli niti yeri invisible. Tuwetandu kukutai japu baba ntumukuda chika. Omu Hamas alemye. Omu Hamas alemye. Baba maloza, wano bafudukira wano. Luwachi, ntio omu Hamas na hii yafune hivyo kuruwanyi sebi runji. Okuva mawanga agamu agala. Ebifuna wano mutaro baiba de ejeto lako utozi. Ejeto lako utozi. Baba ndema habifuna daba stoki nga bidi yeyo. Atera ne supply basina emikutu jabe jiso olo kuba sura ewe nja wani wafuna obu yambi. Obu nja wani. Ejeto wani wabawo zaki bade mugule uko kumsaro abantu wafuna obu gabizo uyan baba itira mune vyo kuruwa njisi. Yo na wimu binzo kujiro mwebisimu. Soka akati isi la hili wesangi dozi wobu tagambika. Yes. Mulutalo luno. Era we tuogere la. Njyo kusenza Amerika. Intelligence reports ziraga. Nti. Nti no, yesi na hili kubane tenyahu. Echigende luache katesaa wenu. Cha kukuba ku Hezibolah nere banoni. Luache, ayaka lukurunji yeri nyari ye waka. Atatia. Waku Hezibolah bamurunji. Hei. Ujai, mkatibuli jari inda. Yani mandaya soka kuba abu. Haa. Hei. Yadita inza miscalculation. Iwa lobi yentalo te iwa bitio. Tumala gazibamira mwotio. Nena kaluru akabala? Akabala akaluru. Nokuwe kalakase waka. Maka ina political place. Yes. Hey. Naka konti abantu bata nisokuwe kalakasa. Baga mbonu tasobola. Netanyahu nepate ye yali kudipate wacheta agumu kulembeze. Kakati Netanyahu kusinza kwa Amerika bagamba. Bera likirivu aja kwa galo kulunji ye chifanda nyiche. Aba Israeli. Alumbe Hezibolah alaventi abasanyusa. Na yewa agambi enti nedaba nange. Wetuo gerera. Yusu la hili singa ene rumba Hezibolah. Kusenzila kuwa mwa bazi bientalo. Kuwa bazi bientalo. Analisisi. Teja kuwangula lutalo. Anena luwangu. Eja kuluwa mwa Hezibolah. Obanga, obanga bagude dro. Obe iruduke mwa. Prediction imaji kula kuru Hezibolah. Soru nula Hamasi. Hato orede inaweruwa nenu naba Hamasi. Na ye olokuwa Netanyahu. Mchua utawuluwa ba Hamasi. Ruganyiba hostage ba ganyaba. Ntubeka lakase waka. Ayuzo kwa galo kusanyu sabai saidi. Arumbe Hezibolah ere banoni. Bano basanyuke. Boba chidaba. Tio musajja alabika wa ayuzo kuda. Ni hea chuchumu fulu wa manyi. Arana ne Hezibolah. Arana ne Hamas. Arana ne Hausi. Arana ne Navarra. Musajja wa manyi. Ina kwa President 7. Atika akate chitongole cha Defense Intelligence Agency mu America. Chowe cha kole doku no nyeleza. Security ene chino nyeleza. Neba chuzula nga Israeli singe negula ufuru. Ndiyendala. Olutawo lwa Hezibolah lujja kibeera luzibu okuwangula. Lujja kuba luzibu. Nti olwaki. Nti ejja kuba ina front bbiri. Yes. Egaso redo olwanye lwe bali basubira mu wiki nti lujja kuba lukonye. Lukonye. Kakati wosikula te Hezibolah. Lwasi batene. Kuba Hezibolah kyebadde ekoze. Kya kukubanga bachita hita andirani mkube isa imu. Mkube isa isa hili yemakuwe mkube. Nganete muna wako inangira kurutalu. Nganyoche ya gala. Ntia jinama je. Mwifocho kugatu ala gono gase kuwe gaza. Agamuko gase gase wanokufe. Katukutawanyo lebe gatu ala lumweli. Ate withdraw jivakola. Batuka yabani wama jenge bazayo. Inaira ba gase gadeo gache alwana. Gase gadeo gache alwana. Teshina nye techichu usanyo utalo ya debaja yoko gachi alwana. Ba umuzaka ama anga gagakula bate loku umuzaka kuwa wemuru anako ne mudake waka. Nemuna bakuinga na zakuwe, nemuna bakumichala wu. Soka chini nzo kuwa wechitio. Na ye wanoe wachi woni ingide. Nti. Nti. Okusinza kuja kugambia no Defense Intelligence Agency. Cho chikola kuno nyeza information kubia. Chia Amerika. Chia Amerika. Monsu wano na information ya fewa jina wano. Nekatu wano watu la. Kwa kubiyama jie kwa hata kuchiba jirina. Kakati maga ya kuno nyeza kwe bako. Singa isa hili etuwala nerumba Lebanon. Egena kuwela ne front erithini. Ntino eyali tadevi moto kalu nana. Mundeba wano paka kukiroko tawa. Oja kuteka obi satu. Kata uwo wa mulabe. Kwa mituwale kufuronti endala. O mulabe nga mulabe. Mwene expose diri o mulabe. Changu nyo kukuyitamu awo. Aja kuwa ganye wali tanke. Ntulu wakubeyo satu wakubati yale wali. Afunumu wakwa. Odi okolabe. Kache wa gambia.
nti bajja kubera ne front erisini ennyo nti ekyo kijja kuba kyabulabe ennyo amaje bajja kuga spreading nga gali sini eyali tadde wantu tukulembeze abati take soke tuzeka abati tutojja kubona busobozi kuba abugamu amajuga tutewa ogatutere baloni yes erecho bachiwonize ne bamande bagamba nti chino obuzu obulalo obuchirimu nti yeso nayiri amaje ina matono era mu bisere byeddebebera namaje matono nnyo nga kugamba matono gageragana na gani ugoita matono ugeragana ba Hezibolah na ba Lebanoni na bachi na ba Hamas sibe banji naye olw'okuba amatono ng'abamu babadde ku ddwaniro bakooyemu baagala kuwummula wogulawo fulooti endala nga tolina bw'ogenda kuyita balala kuba olutalo bwe baamala okulumba Isirayiri Isirayiri yayita 36 balizaavu tewandiisa bero diyu nga bwe tukola wano ate anawe nebe newandiisa population batono Bonate bajja kugenda kudwayo kulika abakadde kulika abalema kulika abaki kulika abamu abakola mu essential services botojja kujjayo so ekitegeeza nti no techayi kakati wogambo inakuwawulamu balizaafu be wayita n'amaje goddala ababadde kugwanira oyina okubajjayo ate obazeeko abamu Lebanoni obwicho otawulwa Lebanoni lunene okusinga Hamasi Hamasi ba Hezibolah ba amaanyi osinga bano ekitegeeza okiba kijja kubeera ekizibu ennyo resources ntono ate nga n'ekiriwo kati nno USA ammunition is ebikozesebwa ebyonga ebikompo ebisinga bye babisupplyinga bano factory ezikola bagamba ojja kuba ozirestraininze nti babadde basobola okukufunirayo ebikompola nga buli lunaku kale katugambe lunaana olunaku wano ojja kuba weetaaga ebikompola nga 12 buli lunaku factory tezijja kukola mangu ebyo ng'ate ne Ukraine nayo yeetaagayo obutonotono ekyo kijja kuba kizibu nnyo ku saidi ya Isirayiri mabinikikoye abadde agala omukole comparison wakati wa Hezibolah ne Hamas buganda Hezibolah bamanyi okusinga Hamas tumuleta babasinga ki era babasinga babasinga kuki bali babasinga kuki ti Hezibolah balwanyeko entalo eziwerera ddala Isirayiri ng'olwa 2006 era wano bakyogeddeko nti Isirayiri n'erumba lujja kuba deddira okusinga olwa 2006 Isirayiri yalumba Hezibolah Southern Lebanon naye baalwanagana olutalo lwakomana mu dro paka UN lwe yayingirawo okunegotiatinga soka akati neyingirawo lwali deddira ku saidi ya Isirayiri ebikompola byokka Isirayiri bye yafuna byokka kaakati essaawa eno wogamba nti nogulewo fulonti ne Hezibolah ebadde fresh ete nalwanako yadde bajja kuyitayo abali e Siriya bayiteyo abali ewa kuba awamu baweza abamemba bawera ne 10,000 abalwanyi 5,000 Hezibolah bayina ebyokulwanyisa ebyomulembe amawanga ag'enjawulo bagula basobola n'okukigula Isirayiri nekiyita mu bbulooka nekiyitayo nekisibira mu ba Hezibolah no amawanga gano gonna Isirayiri bonna bakola ebyokulwanyisa kutunda kaakati ojja kuva wano obiguze Egypt Egypt olubimuguza olubuguziza ku $200,000 ejja dola Ogirani egendereete ssente ewe bbulooka awunti ebiri kitundu kibaguleeko kisibire nga kiri mu ba Hamas era kyofala abagamba ebimu ku byokulwanyisa ebibadde birwane nebikuba Isirayiri bivudde Ukraine ate America bye yawanga Ukraine abaukraine ate ne babitunda nabo ne bakola ssente bisibiddebyokulwanyisaalikukubiwaayobyakolamu sikazanye entalo nzibu nnyo bwe zityo si kaakati entalo n'okuva edda twalabaka edda mu myaka 10-12 kurusede yasembayo abakulisaayo nga balwana okununula ebifo ebitukuvu ng'abasiraamu kurusede yasembayo baatuuka nga tebalina na baemployi nga ne bateekamu abaana abato abavubuka mu myaka 13 ng'abookulumba abasiraamu bayitiridde nga babase nnyo kakati bakuŋŋaanyiza abaliwo baddeyo balumbe ebiseera bwe baalwanyisanga mafumu biso kaakati baddayo okuba
abaana bano eyabatwala yennyini yabakulira okubasaabaza ku maato basobole okubatuusa ano mu Middle East yali yatunda batunde trafficking-i. Slave. Hey. Nagamba obwana bubuno nawe eryato erimu liriko bibiri edda liriko bwe butya bakumpaamu ssente n'abatunda mugerezeerema n'abaana be baali balirayinzeko bagetuta okulwana baabatunda nga baddu so byaliwo kuva dda ntino abali b'enkwe weebali baddiira weebali buli generation kaakati Isirayiri kyekizibu ekyo so kati America wewawoningidde ekyekyafakita nkulu nnyo mu kukona kw'entalo mubeeramu abali b'enkwe olwaba lukutalo lutaggwa kumbi wali abalufunamu kyekyo bangi nnyo bagaggawaliramu Montalezo. Kakati ekirala fileti America jewoninse. Yeriwa. Ye ya Irani. Nti singa bagezo okugulawo fronti endala ne Hezibolah. Kigenda kuyita ate ne Irani okuyingira mu lutalo. Kyebayagala wedde olutalo obutageje ate luba lugezi. Irani kuba bali banne baayo nnyo. Olugya Hezibolah ba ejja kubaweereza obuyambi. Buyita Siria. Buyita Siria. Mpaka wali. Kyangu nnyo kubutuusa ku bali ate okusingayo obutuusa ku b'e Gaza. Kuba Isirayiri yabeetooloola. Naye wali buyita Siria. Ujja utelevu eja masikasi. Yes. Kuba Hezibolah yina ne tanka nyingi ziri Siria. Bayina ebintu bingi kaakati abo basaza busaza. Luba terujja kuba lwangu. N'olwekyo n'agamba nti ekitiisa ennyo tikijja ku attention ya Iran. Naye yingiremu. Isirayiri ekyo temukikola. Era Amerika erudde ng'ebagamba temunnaba kuba na busobozi bugulawo fronti bbiri. So kino kye. Ani. Amerika. Ekoze kyekoze bawadde ebyokulwanyisa. Ebyokulwanyisa ebyo bya bbeeyi buli kikompola. Kimu. Ekimu kiti. Waliwo bya gundi bakiyitaani. 17.7 millimeters. Oba 7.7 millimeters. Ng'ekikompola ekyo okukikola. Emitwalo nga 14 ekya dola. Okisawali. Ekikompola ekimu kisawali. Kuminene ja dola. Kampuni okuzifulumya. Kyokka tebawadde kimu. Tebawadde kimu. Si bitaano, si kumi. So lukumi. Ezo sente mmeka. Ng'ate Amerika yeyino ziteekamu. Mazima. Ekyo kiba kyabo. So kaakati ky'ovola nawo batuuka ne bagamba mu butuufu. Olutalo yadde. Naye temutuuka waawo. So kye njagala abantu bamanye entalo nti amagye eggye ly'eggwanga muliraba ng'eriri invisible eritawangulike nga terinnalwanako. Naye bwe litandika okulwana, lutandika okulaba weaknesses. Ti Isirayiri ebadde emanyikiddwa nti kiraba obutalo. Naye akabanga katono k'erwani resources ntono kati. Oziweza emyezi esatu. Okuvanga musaafu naye olutalo baalulangira kati tugenda mu weeks 12 kati zirimu 13 ng'erwana naye olutalo lwakalubye edda bwe ruti kati ate woogamba nti noowera nga Netanyahu waagamba nti nalina solution ku Southern Lebanon awo America weewoningidde kino ekirala nti ebagambye nti okusinza ku lipooti y'abasajja bano aba Defense Intelligence Agency bagambye nti Hezibolah eyina ekiyitibwa Longo Range Missiles. Ekyazisirikidde. Ate va ku missiles zino waliwo eziri unguided. Nga ojja kukuba bukubi nti otunuza mu ndebo. Be bukubi wonna weegudde oba egudde mu nnimiro oba wa. Naye waliwo zi precision missile ezibeera guided. Ng'oli agisindikira ddala nti ayagala mu studio asobola okuba wano mu studio n'atakubira mu parking. Nti balina missile ezo eziwerera ddala. N'olwekyo si kyekiseera temunnatuuka. Singa munaaluyingiramu, Isirayiri eyinza okulemererwa olutalo olwo. Tuzi ezo guided waziyogerako ne mutwalo wa Ukraine. Gye ziri bagiragirira nti genda okwe mu studio.